Kale tukukulisayo munafe mukuumulamu era tukyagenda maaso ne programu yaffe emmere eddagala nga tusinziira wano mu ofiisi ya Dr. Ssenjobe okubaako ensonga ze tulambulula olwaleero twatunuulidde kiwanga gwabadde yakatwegattako bingi bye tuyize ebivaako embeera ey'omuntu okulwala obulwadde obwo era w'otusangidde si wabi manyi nti bingi by'ojja okukwasaayo bwe tunanga tweyongedde maaso n'enteekateeka eno era nsaba Dr. Ssenjobe asimbula awo simanyi oba agenda ku bubonero tuba tukyatunuulira kiwanga biki ebikireeta tulaba ne mu baana abato bafuna obulwadde buno bwa sinusitis oba wa sinus inflammation oba okulwala kw'ekiwanga naddala abaana abawere singa omwana azaalibwa myoka aseze ezimubeeramu ne batazimunuunamu kugwamu mwana oyo asigala afeekeera osanga omwana kabeera kafeekeera bwe kadde ng'akalina ssenyiga abasinga kye bayita omwana okumira kati omwana oyo singa asigaza myoka aseze zitandika okuleeta infection ezo ez'ekiwanga bwe zigenda zeeyongera zireeta okuzimbya adenoids ennyama n'etandika okukula munda mu nnyindo ze era bw'omulisaayo akatooki olaba nga waliwo ebinyama ebiba bizimbye kati omwana ekivaamu emitulijjo oba tugira bulungi nti gigguka gigenda bulungi ekiviiramu okuzimbiza ddala ne cavities n'osanga frontal sinus ezimbye esmoid ezimbye oba sphenoid nga kivudde kubanga kyaviira ddala ku kuzaalibwa wano omwana tebaamulabirira bulungi kulaba ekiwanga kye myoka asezo zivuddemu bulungi era abaana bangi babatuleetera omwana ali myaka ena myaka etaano myaka musanvu myaka ebiri ng'asumbuyibwa ekiwanga nga tekasobola kubeera mu nfuufu tekasobola kubeera mu mpewo buli kabeera mu mpewo kaziira kasimula ng'obonebwa ekiwanga bwe tugenda okubutunuulira kati omuntu wamala okufuna ekiwanga nga kirwadde waliwo obubonero okwolabira abamu kuba batamanyi nti kiwanga kyekirwadde era yagamba nyina alaje naye nga yalwala dde ekiwanga kivudde ne mu alaje ate wabula kati alaje yeeyubudde ze nga kabonero alaje naye sobola okujja nga akabonero ak'ekiwanga n'osanga nga omuntu ate omu ku bubonero bw'ekiwanga bwalina kutandika okufuna alaje ze za buli kaseera ekisookera ddala ng'omuntu atandise okufuna ekiwanga afuna kye tuyita congestion okubeera nga buli kadde owulira ng'aziyidde owulira tossa bulungi owulira ng'alina ssenyiga era abantu bangi bafuna ssenyiga owa buli kaseera ngaye buli kadde omusanga alina ssenyiga noza waliwo tuseeko n'osisinkana omuntu ow'ekikabu ekityo ye ng'abanga alina ssenyiga mwezi ku mwezi mwaka ku mwaka aba alina okuziyira okw'amaanyi tassa bulungi n'okufeekeera akamu ku bubonero bw'ekiwanga era bw'oba olaba ng'owangaliya mu mbeera bw'etyo kirungi n'ogenda n'okeberebwa n'okola kye tuyita sinus x-ray okuzuula muwaatu aki ogw'ekiwanga oguli affected ne tusobola okukuteeka ku bujjanjabi obutuufu bw'oba ozze ku bivoganic obusobola okukuyamba okwoza ekiwanga kyo n'otereera ate ne tumala ne tukuteerawo ne preventive measures obutaddamu okufuna buzibu obwo ate era ekisonga endala omuntu bw'amala okulwala ekiwanga atandika okufuna obulumi mu feesi muno afuna facial pain onagamba mpulira nga alina pain ey'amaanyi mpulira okuziyira mpulira seetegeera afuna fatigue ey'omutwe ng'awulira omutwe taguwulira oli abanga alina headache akamu ku bubonero bw'ekiwanga oli ne bamukebera atalina musujja n'aba nga oluusi takolola naye ng'afuna obuzibu bwe butyo akabonero ka kiwanga sneezing okubanga okuba emyasi osanga omuntu ng'akuba emyasi n'ekiteetaagisa kuba lwaligaige omuntu okuba emyasi oyinza okuba nga olina ekikusonsomodde edda edda abajjajja bwe baanoosanga obugolo olu n'omulembe gw'obugolo gwaggwawo edda obugolo nga tewali musajja mukulu atanuusa kagolo ng'abeera awo ng'ateekamu n'akuba emyasi naye kati abantu omuntu osanga ng'ayasimulanga anuusiza akagolo kiva kuba nti olububiri olw'ekiwanga luno lwakala naavuzi oba obusimu obwebalamyeko bugenda bunafuwa kaakati sensoni yo neetuukawo ekwafekitinga bubi nnyo bw'owulira pafyumu ewunya okuba myasi omuntu naaba nga oli weekubye pafyumu yo gwe owunya bulungi era naawe owulira nti otambula akawoowo akakuvaamu kalungi n'abalaba kwetoolodde naye nga waliwo pafyumu yo gweyisa bubi ng'akuba emyaso kamala abalala ng'atuuka awantu oba balina oba kipiira kye bookeza oba waliwo akawooko n'akaliwo n'atandika okuba emyasi
na ingira mu taxi oli na kubemyasi mwasi kumwasi inaku zinonga yeta kya tambula na kutambula kwanga munatambula oja kubera suspect eh waga muna kubemyasi bandanga mutu taseko eh muga muwanyi sabu wajiru wacha wa kubemyasi kati ya kakaboni na kukuba kubemyasi kamuku bubone robu yechu wanga waliwo chuwanga chuna kuchigira chiru wala obone obuno obujja okusinzira sinus cavities ezikoseddwa nadala singa front sinus ne esmoid ziba zikoseddwa nnyo bazizimbye nga tezikyaswa kuyingiza mukka tezikyaswa kukyaswa kudraininga bulungi myokasi otandika okusiibwa amaaso nosanga olinga akunya amaaso gano naga kunya n'embuga y'amaaso n'ekyuka kkala bwaba muddugavu ni yeyongera ko wanongola bate uwadugavu nyo bwaba mweru notari ko kula banoga mwami ona biziga akwata mu byaki eh basi tabirekera abakyala eh ningo laba omwami ola bembuga yeli so yonna kumbe ne yebiziga byeru satakola ki nosanga omukyala nga naye amaaso gano gakoze embuga naye lwakuba nti bambi abera aga kunyoba omwana mukuga kunyoko kale yeta olusol tan kogena nga lugena folding ane ruononeka ololu kunyenyo ngakiva kubantu osibwa masago na maso genyini buliwogendo gakunya okosa konia olubirwe lisoro ogendo lukosa no sanga ngoli amaso gamyose galinga gandegeya endegeyo jimanyi zabanga enda mchalo zaduka ke kinyonye kisinga kubera liso lyacho libera lilinga muliro kakati omuntu akunya liso ne libanga lyandegeya abantu babune batani ko gambo na ebidaga bidagala gala byako sala wakita bivako tebimwonone kumbe taina kyako samaso alaje eyabu eyamukwato lokuwale kiwanga ye mu affectinga kale no gumnafe afuna obonero bwebutyo kirungi no tani ko kufuna obujjanjabi kirungi no tani ko kulaba nti ombiri gwoguzza mu mbera gwino okubeeramu wano kubivogane kibye bintu emu kubye tukolako omuntu noterera ddala bulungi obulamu bone budda o ne bweyagala ekiwanga kyetu omuntu okupanga akunya akunya matu singa abafunye inflammation ku sphenoid ne maxillary sinus singa ebeera affected kya affectinga eardrum akakopo ka amaloboozi ka getting affected olina suka ekiseera nga amaaso bikaseera abakunya okutu kuno abamu natandika ng'olaba atambula n'akati akasokola mu matu kyogere ko waliwo gwe mmanyi nga ye buli ddakiika wabeera abeera asokola matu abafuna okusiyirirwa buli kaseera nga wulya mulimu okutu kumusiiwa ate ekivaamu olusi akosa n'okutu okwo nosanga n'okuwulira kwenyini takyasobola kufuna maloboozi era kyandiba ekiwanga kuba ntera okumuwulira ng'alinga aziraziira bw'atyo mu ngeri gy'ayogeramu ng'owulira ng'abanenyogera kyevaayo ekiwanga kino omuntu bw'alwala ekiwanga kikyusa eddoboozi ly'omuntu kuba kyetumanyi nti omugaso gw'ekiwanga ogumu ogusinga kituyamba okuempolifying eddoboozi omuntu okubanga eddoboozi lyo lirungi nga buli kikola eddoboozi eddungi omuntu noba ng'oyogera ne baawula nti ono mwami wa lugembe yayogera ono gundi yayogera n'omuntu walwadde ekiwanga asobola okukyuka eddoboozi n'akubya essimu n'ogamba aniyo nankubidde era looza abasinga batera babuuza onakubinagamba aniyo nankubidde n'ogamba ono lwaki anneeyagalirako bwati ng'eddoboozi akyasobola kulikola ki kulitegeera olw'okuba walwadde ekiwanga oyogerera mu ddebe olinga ali mu ddebe muntu atandika okwogera ng'aliko akawero ke bamusibye ku nnyindo waliwo ennaku zina waliwo ebiseera eby'emabega ebyo kati wayiseewo ndoza mwaka nga gumu bayakukubiranga nnyo amasimu nga baagala otufera abamu ngaoli ayogera nga muyindi akwata ku nnyindo kuno n'akyusa amaloboozi nga munaana kati n'omulwadde w'ekiwanga amaloboozi go gatandika okugenda nga gafa ekiwanga kino kyonoona upper respiratory ate ne kyonoona ne lower myuka asono bw'atandika okugenda ng'alwamu olw'emikutu gino genda nga gifunda atandika okukkirira n'atandika ofulumira mu mimiro era osanga abantu abamu nga bw'asika atandika okugamba nti mpuli eminyira gikkirira mu mimiro ate gitagikyafulumira mu nnyindo ng'anyiza bw'ati mu katambaala tewali kivaayo n'atuuka ekiseera ng'asika ate myukasi ng'awulira ebikolondolwa bidda mu mimiro olw'okuba nti emiwaatwa gino gifunze tokyasobola kufulumiza mu nnyindo kati ate bidrayininga bikkirira ate kireetera okulwaza omumiro era abantu abasinga bafuna kye tuyita osphagitis inflammation of osphagus onaabulira nga buli kaseera afuna irritation ku mumiro kuno abeera alina ekintu kyakola nga ba n'obulya nga buli kadde abaawo nga n'akamusiyirira kuno ku mumiro wano
nosanga ngomukyala akikola omwami akikola atine je kintu ddanga okukikola ngo oli mukyala ngakino balokulemesa obufumbo mu misera byedda ege byabajjaffe ngabantu bolobalo uzaje noga mbo bayine oba obo atowambye ekitiibwa ky'omusajja oba nakawanga ekyo linakikolebwa abasajja bokka tubabuli ensenene zabanga z'abasajja ensenene ng'omusajja atwe omukazi tosobola kukwata ku nsenene n'enkoko kakati ebintu bwe bityo oliosanga omwana ng'akuba emimiro taata akuba emimiro nga owulira okusiyirirwa kuno ate nga nayagamba ne bwe ntakula bwe nti mpulya tekivaawo ne bwe nkuba emimiro mpulya wansiwa olwa inflammation etandisa okugyawo akabubi k'omumiro akagenda katandika okusabuka ne kagenda nga kaggwawo kati era ekiwanga kino bwe kigenda kyeyongera okulwala kireeta okuzibikira ne kireeta okutta enzisa y'omuntu naddala singa aba yeebase omuntu nga bweyebaka enzisa ye ekyuka osangira abantu betufuna abasinowalinga abafuluuta waliwo omukyala yankubidde ennaku ezo naba dokita nyina ekizibu nyina akaana kange ka myaka mukaaga naye kafuluuta neketika ennyumba yonna niyera tekimanyi nti n'abaana abato bafuluuta nemugamba omwana singa alwala ekiwanga afuluuta abantu tebaagalira ddala muntu afuluuta watyanga webase n'omuntu omuntu afuluuta ebisenge by'ennyumba byonna naddala singa ebisenge bati byatuuka bulungi ng'ebyewaffe mu kyalo osanga nti bwafuluutira wano mwenna muwulira kati ekyo ewamwe gye bitaatuuka naye waffe mu kyalo bituuka naye Kampala wano awo obuyumba obwo obutatuuka bulungi kakati osanga nga wafuluuta naawe n'otasobola kwebaka n'azuukusa n'abali mu tulo n'abalina okukola emirimu bonna n'abalemesa olw'okufuluuta kakati okufuluuta okwo abasinga tekuva ku kuba nti kiwanga kyokka watu kimanyi nti n'okunywa ennyo omwenge kusobola okuleeta okufuluuta obulwadde bw'amawugwe nawe busobola okuleeta okufuluuta n'okulafuwa kw'ensigo blood circulation ng'egenzeeyo nonakokireeta okufuluuta n'osanga nti abamu abafuluuta bw'obuuza obubonero obulala bw'alina era namubuuza omwana wo assa bulungi wano ebudde obw'emisana oba nga teyeebase n'agamba alina ssennyiga tamuggwako nga kiwanga kyekimusumbwa naye ye ng'abadde afa ku kufuluuta kwokka omwana tafuddeyo kugamba nti amujjanjabe bino ebirala bitereere obulamu bwe bweyagale dokita okusinziira ku bubonero bw'oyogedde obwo manyi nti oba oli awo wakyaliyo obulala naye ndabidde ddala ng'ebintu byonna by'okwonyeeko mukyala Nagundi ono abirina oli gwe mbadde nkugamba era kati neebuuza ekibuuzo ne ngamuli anaawona atya ku biva oganikani nakyerespolax kye tusooka okukola omuntu kumanya obulwadde bwe twogeddeko bwatulabye nga twogerako ku tivi ddala bwalwadde byonna by'oyogedde abikola abirina ekirungi n'asooka n'akeberebwa netuzuula ddala ekiwanga akirwadde obulwadde bw'ekiwanga buno bukosezza empompogoma kutuuka wa netumuteeka ku bujjanjabi waffe ku biva oganic wakati w'omwezi ogumu n'ogumu ekitundu omuntu aba atereredde ddala bulungi ng'ekiwanga kye kizzeemu kikola bulungi ng'asobola okuwunyiriza mulimu ekiwanga kiri ekyomuntu okuba atakyasobola kuwunyiriza omuntu naaba ngaafumbibagamba olunattawambwa lusookamu zibanyiiro oba tokyasobola kuwunyiriza ati abagenda kulya obutwa kituufu wambwa baba batakyasobola kuwunyiriza basobola omutega obutwa n'emmere balekyawooma emmere eno erina engeri gy'ewooma akawoowo n'oliisa akawoowo yo yennyini nga tonaana gikwatako kaakati omuntu ajja nakunyumiza n'agamba nze gw'olaba nsobola n'okuswala nti omuntu asobola okubeera ng'omwana alina we yayonoonye ye n'atawulira omulwadde w'ekiwanga omugenyese yabuwaza bannange akaana kano kaaka kalina we koonoonye olw'okuba gwe tokyasobola kuwunyiriza omuntu ekiwanga we kirwala kisobola okuleeta okulya ekintu ekikyamu oba okunywa ekintu ekyonoonese kuba gwoyinza okuteekawo ekikopo mu kamwa edda waffe amasizedda twagateekanga mu nsuwa lwakakati ennaku zino zigenze zidiba ensuwa eyo ssebo yalina ekizibu kimu nga bwoba togisanikidde emmese esobola okwesonseko kati gw'oggyeyo ojja kusena amazzi kunywa ogenda okutuusa ku mumwa nga olira ekisu kigerako kaakati gwe yakulira mu kibuga yeekanze yakulira mu kibuga tamanyi nti ffe bye twanywanga ebyo kaakati omuntu akoze ekya alwadde ekiwanga n'enzize ezewaffe edda ezaalingayo ez'okusena ku binnya bye basinye nga embwa esobola okugwamu
ekiba tegeza nti amazzi gagenze gononeka kiso kati ona omuradde w'ekiwanga yita kitegera sena amazzi kukola ki kutwala waka katonosanga omuntu ofunye obulabe olw'okuba nti omubiri gwe gukwegala nti gukyasobola kukuweereza nga bwegulina kukola ki kola kale nobwomu ekiwanga kyo kiba kikola bulungi ojja kusobola okuwunyiriza kituyambako nnyo ku testi omuntu abadde ekiwanga testi yeefa era asobola okugamba nti nze sikyalina testi sobola kwawula nti oba ndya nnyama bweti oba ndya mmere bweti kasava nga budde bwanzikiza imanye ebiseera byedda etaala yagendanga n'ezikira omulundi gumuwe n'amasanyalaze g'ennaku zino oyinza obawo onoolukwatabodi atutegeera kyolya kaakati omulwadde w'ekiwanga oyanguwa nnyo bw'oba nga tolina kiwanga okutegeera kyolya naye omuntu alwadde ekiwanga testi yakamwefa era babagambaga mukaba kankawa mpulira kali sol test kategeera ninga bulwadde bwa kiwanga ekiwanga bwe kimala okulwala kireeta complications ng'oggyeko obubonero kikulietingawo niyo ebizibu nga ki okuwunya akamwa bad breath oba kye tuyita halitosis omuntu abeerawo ng'ayambadde bulungi nnyo anaaba bulungi nnyo asenya bulungi nnyo naye nga bw'ayogera olusu olumuvaamu lubi nnyo abamu natandika n'okutya okugenda mu bantu naye tugamba totya kuba ekintu ekiwona okuwunya akamwa ebiseera ebisinga kuva ku kiwanga myuka asobola okugenda ng'ayonoonekeramu ne wajyamu fermentation kati kivaamu n'otandika okufuna omukka ogwo oguvaamu omubi kuwunya akamwa okwo kuyinza n'okutta obufumbo kaze nkubamu akafaananyi waakafuna girlfriend oba boyfriend oba bikoze bitya nga ddala mu butuufu oliwo omusisinkana naye atira muno bw'oba obadde omumanyi nga mutambudde bwonna oba ng'omusiimi osobomujjanjaba era kyekiba kisinga obukulu somujjanjaba n'atereera abo abamu tebogera nti olya akuwulira nga akamwa kawunya naye nga tasobola kukugamba kwagala yakubuulira ekizibu ky'olina n'okitereeza abamu badduka buddusi era omuntu mulimu n'amugamba atya nti awunya akamwa bw'otamugambe nti awunya akamwa ate oluusi bw'olimugeya n'omugamba nti gundi awunya akamwa naye kigera nti gwakyogedde ajja kukukyawa naye singa okimugambidde wanno omugambo waayi waliwo akaswa akakuvaamu naye tukoze tutya okulaba nga akavaawo ajja kugamba nange munnange ekizibu ekyo kyansobera dda simanyi kyakukola omulagiri yakubiva organic najja ne tumuwa eddagala n'atereera embeera neeviirawo ddala kubanga ye embeera naye etuukawo ng'abantu olumu oluusi oli tamanyi kyakukola Bukedde TV kwe tuli webale nnyo webalire ddala munaffe osigadde mwaka kunkuna ku musomo guno dokita gw'asomesezza oba ebintu obitegedde bulungi olina ekizibu ekyo kyoba weetaaga kwe kubeera ng'okwatagana ne Biva Organic dokita kayongera okuwa endagiriro nga tuwumbawumba puroguraamu eno n'amatabi oboolyawo ge yaleseeyo nga tutandika nagaaga kubuulira eggwali eyo mu kalantiini yo akuwa amatabi ago tusobole okubeera nga ate tuwunzika puroguraamu y'olunakulwala nabatuukaawo ekiwanga kino kireetera abantu abamu okubanga bafuna ekizibu ky'amaaso okulwala ekireeta eye defect omuntu okubanga takyalaba ologa kunye nnyo oba olusigira nakyo nona optic nerve obusimu obwo obujja ekifaananyi ekyolabye kukitwala ku bwongo atatuuka ekiseera nga optic nerve eyo yonoonese ne retina olw'okuba nti ekiwanga kino kigenda kikwaffectinga omuntu agamba sikyalaba bulungi akozesa ku ddagala ly'amaaso talabawo improvement okutuusa lwazuula nga kiwanga era bw'ojjanjaba ekiwanga ekyo olaba embeera eyo evaawo yokka mpolampola ate leeta n'ebinyama ebizimba mu nnyindo ebiri permanent oli ng'alinayo ebinyama ebitavaayo nga n'omuwatwa gw'ennyindo gwennyini gufundidde ddala abamu nga olebwa omulisaayo bw'oti tokyalaba nnyindo nti esobola okutambula omuwatwa ne gugguka olw'okuba ebinyama ebiba bizimbyeyo kati nno tetujja kugamba nti buli wolaba obonera omu bwe butyo nti papira w'otandika okunoonya ddagala lya kiwanga sooka oyongere okeberebwe ogenda okujja ku Biva Organic nga ozudde ekituufu oba bw'oba tomanyi watuufu waakugenda jangu tujja kulifaalinga awantu abatuufu osobola okufuna obujjanjabi ekirwadde kireme kukulwako bayinza etanyo bagamba ffe tetukole nnyo ku nteebereza ya budde ekyo kyakati ekikuluma tumala kakasa n'olyoka ofuna obujjanjabi Biva Organic abantu b'e Masaka tuli ku Elgin Street ku Buddu Plaza bw'oba otulaba ng'oli Masaka n'emiriraano ab'e Mbalala mu Ankole tuli Mbalala ku highway ekizimbe kiyitibwa Bam Complex Mbalala
elabwa osoo kujeno funa services afe atine mwana afe abali mitundu bye mitiana tuli mitiana opposite ne dwali ya government emitiana elabe mitiana buli Friday tumerawo ne kipya tumerawo ne mpeleze yenja uro wa mno bijanjabi ku branch ya fe mitiana elabwa ya mitiana ntekateka yesigale genda bulungi tobereyo nobera ne chikusomoza rwade ne bikumala ke mirembe amatabi amatu agabategeza berugazi tuli rugazi wakati wa shero ne toto kizime kiriko Abusa Bank ekyamami rugolobi botuka obivogani kujja kubogiraba ate wabera wagule buli lunaku branch ya fe rugazi omunafu osobola okujja onofuna services za bivogani kamatabi mangi getwino kwetole gwanga yoso kwati namba za fe zono tukubirako notweza ko bako wandi ko bwa WhatsApp tujja kudamu oyita kuzio musambu 52 kaga abili munya abili mu musambu 0752 kaga abili munya abili mu musambu ne ya AIM mutien elizo musambu musambu 3 ana mu 5 damu alikana mu 5 0 send ya yo 2 0773 45 again 4502 nenda leya Airtel izo musambu 02 musambu mutano ana mutano 0 osengeyo 2 ate akinyongero bakubiza marafa bali mfundu yeo ala abamu muti demugambe dada ya fitina ali funa kya bivo gale kutukola deliveries iyo so tukubira nga nitutegedde mbere kusombwa oba wajia kuda kubivu organic na ufune edagala liyo mchitungu wawoli wato sawode kujia kubivu organic yes, waita kunamba za feze nini yezo zetu kusomede na utu kubia na utu gamba anzendi mwambo anzendi ntebe wato sawode kujia na solo kufuna evimu kubia tukola nezi mu products za fumi waga manja kweta nzinja rayo kwa wake up sagala kujieyo njagala kazukuka ngomami agala ayeteleze mungu mbele eno bayimba yembera yo mugaloria ikosa nyo tetwagala kudambizibwa ebyo mwami kati wano uweterereza abantu abasinga bavayo nga bonna buli omu oliaga manze tutanganya tono kasera kantu wagala kabagatte bugasi obula tereza butereza system fubana abo wetaga kawe kapu embeera teyo tujja kakutuusaako bona ayagala cof doctor koza maugwe ajja kutuukako ne services endala zonna za bivu organic otukubira bukubizi ku namba za feza ezisimu zemba wadde noso otutuke ate wano ku access building otusinganibwa ku Lubaga Road wabera wagule okuva saawa 2 ezokumakya paka saawa 12 buli lunaku mande paka sande nzira mu balagirira bonna fali mu Kampala n'emiriraano tuli wano mu kibuga oluguudo luyitibwa Lubaga Road ekizimbe kiyitibwa Access Building kiri opposite ne hotel eyitibwa Sojo Valley okulinaana enkulungo ya Kabaka okuli engalabi ndowooza abanna abayitaza okumanya ebisingawo ojja kwongera otukontaktinge oba olinda emisomo gyaffe egiddako tweyanza nnyo tweyanze ge Dr. Ssenjobe olwaleero tubadde tuyiga ku kiwanga bingi bye tukitegeddeko era naawe ndowooza weekubye mu ttooki ati osobola okgenda n'okeberebwa n'okakasiza ddala onobo kakasiza nti ekikutawanya kyekikumazeeko emirembe then biva organic ejja kubaawo okusobola okukwatirako okulaba ng'obeera mulamu nze Walugeme Moses program emere eddagala kekomaawo tuko omulundi ogudda ogunaddako katonda abatukuumire